Oyinza okulowooza tekikukwatako naye kijja kukwatako oba ng'oluguudo balukoze bubi baba China bagende basigaze show the work oba okwesanga ate nno nga bano ababba amafuta buli kaseera buli kaseera kubanga babbye amafuta balowooza babba muyindi kumbe babba gavumenti ate gavumenti yegwe nange so abalungi bwe mba nabasobeza ndowooza saasobeza wano ababbi b'amafuta twabakoowa ku nguudo.